Monsonyi uruwa lero kansokemba jeko mo politics atensokemba tuwaleko kusaide riendala. Omuyembi Epas ndoza mumanyi bulungi nyo. Recently ya imbie oruyemba ne Waiki Benda eranga zezimu kunyemba ezi trendinze omwaka guno nga gutandika. Epas atabukidde bannamawulire. Epas agamba mbuno bannamawulire tebakyamulaba wu. Bwe kiba kivvulu nga bannamawulire bazze ku ekyo ekivvulu bakwatamu baserebu abalala ne ba politicians ababa bazze ku kivvulu ekyo kyokka ng'ate ne Epas aba yazze kuyimba bamulabewo ng'omunene wano mu ggwanga Uganda. Macho manjira. Ochimanyi ntindi mubi. Ochimanyi ntindi mubi. Omanye banga lia nyimbide. E banga lio, lio mazembi ya maulide. E yatebi nkwatira kowa. Disinge banga lia nga somede. Nze na kowa e jogo. Ochitegira. Abantu ba maulide. TV radio. Mwino kwe gendereza omuntu gwe mumanyira. Epas is a big brand. Owulira? Is a big, big brand. Nabadde kusho nenji kuba Rost and Rhyme. Nenji onona yonna bwenti. Nete mwachi onyeddeko. Okiwulira? Muli mukwogera ku bintu birala. Owulira? Muli mukwogera ku bintu birala. Simanya gundi yalwanye ne gundi. Heyayimbye nga temumwogerako. Lwaki mumanyira? Lwaki mumanyira? Okimanyi nina ababi abasobola okukimako? Oba lwakimanyi? Kati kimanye. Kimanye okuva na leero. Okuddamu okumanyira. Mulaba nga nkoze ekintu ekirungi mukyogereko. Mulinda kulaba nga ndidde akawunga ku intaneti ne mutandika okugamba yalidde akawunga. Owulira? Naye bwe mulaba ebintu ebirungi ebigenda mu maaso, tewali abyogerako. Munjagaza ki? Talk about the good music I do. When you are shown in Javia, Muchogideco, Temutia, Ulida, Temutia to Jafir, when you are in the Ambassador Sente, Mononid in Yariak. But remember this, me got links. Nalink is Ababi. Yakua Bulusa, the Teva Mani, and Yakua Bulusa. To Dangam to Chigazet, don't demean me. Nze tebandi meaning. Ndi successful ze gola bewa. My name is big, bigger than you. Owulira? Nze kubi de simu omanye. Nze siki ajogebwa. I'm a big star. Owulira? Very influential. Fabago baba Kongo wano mu Uganda. Nali muto, ne fabago baba Kongo. Nyinzuba nga nali simba mu time eyo. Neyo topic njaji kubwa ya uvanyuma lwaki abakongo nze ya magoba sabalala. Owulira? I'm a big man. Tumudangamu okumanyi. Support me. Ate, mwulira bafani amazima. Mwulike bakweka. Mwana mama, mwulire bafani amazima. Mwabulire ntindi mubi. Mwabulire ntindi watabu. Mwabulire ntinjocha simanyi sindi. Owulira? Mubabulire nti ndi ku different level. Different level on a debi. Ompulira? Nkoye jogo mu industry eno. Mazemu ebbanga ddene ne jogo ndikoye. Ate mulikirawo n'okuyisa ebirango ku radio ne ku TV. Simanya Epas tayagala kuyimba. Kati Rost and Rhyme najabuluza. Nabadde nkola ki? Nadde nnima. Nabadde nnyimba. Temudamu gamba abantu sagala kuyimba. Epas asaba milioni abiri ezaawa. Muleke kwogera bubi munnemesa business muyiseewo abayimbi bammwe. Abatamanyi kuyimba. Musole, bwobanga oliyo omuyimbi nga tomanyi kuyimba, sinze yakutuma. Naye kati enjala mumanye, nkoye jogo. Oli ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkola nyiga akagambo subscribe, okommentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo mwebale eddala sigadde nsero gy'amaloboozi.